dako kudeota TV yako tusi wako. Uchapa Geno Enterprises mchukubwa kurafiki building eduka namba 3. Haba kutusako Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, Omsawen Susuzabo Makago, Jama Soap, Sabuni Wechitori, Asinge Nsanji Zino, Toss Detergent, Sabuni Wabunga Yuza na Atukuliza Umuroza Rumuru Ka. Hatena Rekaka Uwaka Runji Mungwezo, Hulunakuruo na. Rinsine Oil Buto Yeka, Gwalino Kukozi So Kufumbe Vyo Kuliabyo na. Anti Tali Masavu Gadetamu Gejo, Kasuku Tiri, Chapa Mandashi, Chapa Glycerin, TP ya Neptune, Nechibiliti Cha Solio. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري واسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أملونجي أتلبا كتيفيا في دلتا تيفي كيري زام كلام سيكو نيتي رمسو إتشي ميديمبي إتشي رمسو إتشي أغاليزا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chachitiwa okubanti akadikano oteka ko TV yo ngabuliadda kuyo botwaladda kuyo mpola mpola ngate bolaba program ya feno eyadda ku mwetukutegereza ebintu ebyenjawulo naddala ebyo ebikwataganira ku mwezi guno ogwa Ramadhani butya omuntu oyina okweyisa mwezi guno yebichi byoyina okola bichi byotaina kola ngatukuleetera ebyenyi ebyenjawulo omuli abawalimu omuli bashekhe omuli abantu abenjawulo nga n'olwaleero tukuleetedde maama waffe jajja waffe mukwano gwammwe gwe ngenda obbanjulira maasaawo programu yaffe okutuusibwako bannaffe abachapa Geno Enterprises abasangibwa mu kikubo edduuka namba 3 ku Rafik Building Bannafaabo bebateekamu ensimbi bebateekamu amaanyi bebayimirizaawo programu ya feno eyaddaaku esobola okuba nti ekutuukako. Batugamba nti nga nabo we bazza erimmwe okuba nti bafuba okulaba nti ebigambo bya Katonda bibatuukako naawe obeera wa buvunaanyizibwa obawagire okuwagira kw'ojja okukola kwe kuba nti ogenda gula products zaabwe ez'enjawulo. Ate ezo zenkakasa nti tezina kubula maka ga muntu makachi agatabera mbuto bannaffe ne batukolera rinsan makachi agatabera mu sabuni ne batukolera sabuni wa jama makachi agatabera mu muzigo gwa migati ne batukolera prestige makachi agatayoza ngoye ne batukolera tosi ebi byonna bintu bya chapa Geno Enterprises Esangi wa mchikubo eduka namba 3. Beyune mugule ebintu byabwe kamu kamu kumaduka genja ulo mu supermarket na abagala mbunji ojaba sanga mchikubo. Onaku lwaleero. Kirocha fecho lwaleero. Daku ya feyo lwaleero. Amachaga fago lwaleero. Tugena kutambula neshekati, hajati, mama. Bitibwa bingi. Sada kasolo nakulwa leero gwe tugenda okutambula naye mudda kuyonga bw'ogitwala mpola mpola bw'onywa kacayi bw'olya ku mugaati ogwantake ng'ogusize prestige bw'oteekateeka ddaako erya abawulu bannaffe bannange agenda okulya ddaako eyamangu mangu n'odoza nnala weziri kyekati nga njogedde awo n'oseka Sego zima deza ukuru milirua Eri haba anabu haba tana wasa Yoku milirua haba tana waku wasa Oboli hawa nga nina iba wange mwari Allah Allah tukule mbili Amin ya Rabbi Mwuliza kubaluja Na muhamdanillahi limuni unikarimu Walimshali unahakimu Aladhi akala manisaniyata bilhidayah ila suratu mustaqimu وخالك الذكر والأنثى بأحسن تقويم والصلاة والسلام على نبي الهدى الخلق العظيم صلى الله عليه وسلم وخير من أعاش لأحله بكرب الرحيم وعلى آله الأخيار وأصحابه الأبرار صلى الله عليه ومن شبههم بإحسان كل الثناء والتقريم إلى يوم الدين آمين أبيبتي وأبطلوا ونبطولي زاكو تبين وقد دلتا تيفي Duvani mana lokutendeleza nyiweza Allah tabarak wa taala jalla jalal nusku takumtandu wechiba nabii na Muhammad sallallahu alaihi wasallam nokusabira ko kwa wakati wako okusabira pakensene lweri gwao
muzikiri zaate mbalamseko ni chila msonga chivagalize mirembe kia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu enaku zize zigendele lampora lampora ama semu tuwa gafuna agewa za nanga mweba letuschari zako chika tuwe vigambo vivyali virunji hivu lirira bilimo vizade tugamba alhamdulillah na wawo netuweba za antibanangi mwebale kutuninga TV ya fi akada kukinyini no gama anti akade kanu katika Delta teri yo TV ndala kantike kol Delta ndabe o programu ya fi ya dawa na fi tuweba za ruvanyuma ukubanti na boba tusanyukira ukubanti tuwa kuchaza era okusaba kwa abo Mungu akwa nokudde kiro kyo lwalero alhamdulillah lwalero netukuza atera oberenga oyongera okuteekateeka omuntu ono oyongera omutegeeza butya bwayinza okutambula mwezi guno gwa Ramadhan masha Allah negatako sheikh nabalungira batulaba mwebaze nnyo yinza atatu ongedde obuwangazi alhamdulillah mundi guyo twasemba okubuliziganya obukulabaganako ku TV yeno nga nno okutuwangaza talina kira kyatwagalamu kujja kwokwongera okumutya Allah wakati nawe olabanga akabanga akatono naye kanene bannaffe abafunye ebizibu bingi banna abafiiriddwa kitalo nnyo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a'azama llahu jurakum wa aksana aza'akum wa ghaffara li amwatikum sababu okitibwa tuwegayirira ataase bannaffe aba wakati wako kubeeranga basabirwa bataase byabasobako ngaabatonde ebirungi abeerenga basasuse abalwadde mufe tusaba olw'ekitiibwa atusuuse n'abalina abalwadde bamusaba olw'ekitiibwa mwezi guno omutukuvu gwa Ramadhan tulajanire abeerenga basuusa n'abalala abafunye ebizibu ebitali bimu wakati awo yadde tuli mwezi gwa kusaasira waliwo abakyayiddwa abo bonna basaasirwa abakyayiddwa ng'abadde ayina munne namwagala nkukyaye atawo mwenga ngaba mama ate ngaba kansala ku nsonga eyo mirwatiruma nnyo n'olwekyabo nabo bali basaasirwa ate mu ngeri emu bannaffe bafunindemu ebirungi abalala babadde bafaananganako nga bannaffe abatalina babeezi babafunyemulamanzani ate kiri kyaharaamu baba ti muwoye nnyo waalira mabbaani ng'egenda okuyingira naye si kyaharaamu ate okuwoowa ne munamabbaani ate nakyabbeeyi kuba oba okoze omulimu omulungi ate mwezi omuyitiribwa era akoze okuwoowa okunika omwezi guno naye afuna empeera ezikubisibwamu mirimu afunira ddala anti mu bwafu empeera z'alamabbaani zikubisibwamu era nga bwetwagamba kulungiribuli akadde kakyaliyo ono akimanye nti aleme okutiitirira kituufu njagala okubebaza banange okusiiba kyabbeeyi bannaffe abatulaba n'abatuwuliza mwe balinnyo okusiiba era nembeebaza n'okukoleramu emirimu emirungi kuba guno omwezi gwa kugobolola tetuzikiza ako okutuusa nga tuyingidde jjana tuyingidde jjana kyamazima teri agenda kuwummula kufuna mirembe gya nnamaddala okujjako nga amaze okuyingira ejjana kubanga guno ku nsi kutawaana kukolebwa nkwe kubonaabona bulwadde naku nsaalwa n'olwekyo alibaawummudde eyo alibaayingidde jjana anti buyinza allahu tabaraka wataala yagamba bada billahi minashaitaani rajim yagamba lakad khalaqna linsaana fi kabadi kazima twatonda omuntu mu nsi muno nga wakuwangaalira mu kutawaana ate nga nemukutwala gyali tutobera muno muki munsi obala wewekitiibwa imam ahmed rahimahullahu taala yabuzibwa nti mata raha okuwummula okwannamaddala kw'omuntu akufuna ddi kubuweerero yagamba inda awala kadama wadaaha fijanna naku omuntu alingiza ekigere kyekisooka mu jjana alibaawummudde naye nga tekinnayingira tonaba ate nga ajjukira okulafuba n'okufuna ejjana tulafuba naye nokuki kunsi musikiriza abatulaba n'abasheekhe nga kuoli nebazi bannaffe abacyapa enterprise sinza kubeerabira bateeka mu sente eno puroguraamu esobole okulanga etuuka kubanyiniyo kimulekere allah ekitiibwa abasasule kubanyini yagamba abakozi b'emimu emirungi yagamba bada billahi minashaitaani rajim tiwalahu ajirun karimu balina empeera zaabwe zo abaddu ba balungi abakozi b'emimu ng'ekyo kyagenda mu maaso banange n'obulungi bwa Ramadhani era olumu ku mulimu twali tutandiseko ku mulundi guli kwali kuliisa era kati tukyaliisa abantu bakyasiimulula bakyaliisa twamu olwekyo abalungi abatulaba
era nga bwe twalaba ku mulundi guli ky'okugatta wakati w'okusiiba n'okusaddaaka kugenda wala nnyo mu kujjawo ebibi abantu bajjudde emitawaana nga bwe njikubuulidde wanitawaanira kuno ku nsi naye okusaddaaka bw'okukola n'oliisa kugenda wala nnyo n'okutya omuliro n'okugwesambira ddala okusula eri kubanga weekitiibwa nabiina Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiyaamu junna siiba ngabo ngabo kikomera feesi ate bigambye endala daga nti junnatu ahadikum minannaari engabo eziyiza okutuukibwako omuliro daga nti kajunnatu minal kitaali kati ngaali mu lutalo engabo eno bene muziyiza okutuukibwako ekitaali obusaale mafumo masasi nga gakoma kuno kati n'okusiiba bwekutyebwekola ki engabo ya muntu bwekukingiriza omuntu ku muliro guno kyofalaba yali owekitiibwa Abu Darda nga ayogera ku bigambo ekitiibwa nabiina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti sallu fi dhulumi llaili rakaataini li dhulumati lqobori ya Allah yimbirizako omwezi guno omutukuvu ogwarababbaani osale eraka meka biri nga weteekerateekera ekizikiza ky'omuki saalira mu kizikiza ekyekiro weekingirize ekizikiza kya kabuli kubanga buli lw'osaala eri Allah ng'akolezaayo akatangaala nagamba nti suumu yauman shadiidan harrihi liharri yauman nushuur ate busiiba olunaku oluzito sheeke ennaku zino ziwulidde otyazi bakasiibako omuliwulidde otya bugomo lingi ennaku zino abavubuka tulina ekigambo ekigamba nti ha empagi leero ekalubyemu empagi ekalubyemu suumu yauman shadiida harrihi liharri yauman nushuur siiba olunaku oluzito nga bw'oluwulidde zino zitwakasiibako olw'ebbugumu eririmu ngakyo kijja kukuwonya akayuganyo k'olunaku lw'enkomerero lyawoza talumwa nyoota talumwa ki gwolina wano kyobaza kayuganyo bwe ngumidde enjala eno ennyonta eno Allah ntaase ennyonta y'okukiyama naga nti asaddaku bisaddakati lisharri yaumin asiiri ate waayo saddaaka nga weteekerateekera olunaku oluliba oluzito olwekyo abannaffe abaliisa muli kyebakola kya ttendo kyebakola kya bbeeyi beeteekerateekera olunaku lugenda kubeera luzibu kyamazima okusiiba kuno kwe tusiiba kuteekeddwa okubeera nga kulimu ku bumulumulu okalubirizibwamu waliwo obumulumulu ovuga ekidduka ntera kwegezaagezaamu naye yadde tusiiba oli munababbaali waliwo asaanidde okugamba ekigambo ekizito mu kkuba omwo oli nakunyiiza nakkosa wali bannaffe bano ababooda bano lahawula wala kuwata illa bila bwotaba mugumiikiriza nnyo kati obumulumulu obwo obubeeramu nojja omugambayo akagambo kalirabo ono bweyeegira bwati kalirabo ono bubaamu obukendeevu obutonotono okuseerera kyovalaba tosobola kugamba tisumutola mabaani kodozera mabaani yona nagisiiba era njimalako n'okulatta olattabadde kikumi ku kikumi tetulina okukola ki ku saddaaka okuggyawo obwo saddaaka kuzibikira ebitulyes fasadaka tutakhiru tajiru mafihi manakusa walhalal okusaddaka kuno kulina engeri gyekugyamu obumulubulu buno obubakuziba ebiraka bino ebyokuseerera omuntu kwaseeredde ensonga lwaki ku nkomero ya ramadaan bashiire okumugenda kitangaaza nnyo tuwaayo kyetuyita saddaka tefitiri saddaaka eyafitiri eyo eyambako mu kuzibikira obutulituli buno obumulumulu obubadde muki mu ramadaani waliwo n'ebirayirirayira abantu byebalayirarayira maisheeke ne gurupu yo nja kubasibula ku nnaku olwokutaano muddayo mubuuza pologulamu bweneebeeranga semu ngaagitadde mu kanyonyi nga tagikwata ogikubeega nolwekyo abatulaba n'abatuwuliriza kuliisa kya bbeeyi tufuna hadithi eri mutiribidi ngeva ku anas marfuan ila nabi sallallahu alaihi wasallam bigambo bya nabbi yaga nti afdalu sadaka sadakatu ramadaan saddaaka esinga obulungi esaddaaka gy'okuweza mwezi guno gwaki ogwa ramadaan kivula abantu baagala nnyo okugaba
ndi gutwala ba ngo wechi ba jibril alayhi salatu wasalam yajangiri wechi ba nabii na muhammed sallallahu alaihi wasallam ya musanga agabanga ngape bola be kola ekunta bola be kunta ya allah nole chobadia ogere mu amanyi olabo kugaba obo kulisa kubera kwa bey mu mwezi gitali ja ramadhani ate wacha wano nole cho tongere mu amanyi omulunja tulaba okugaba nga shikati waza kutunyonyola ikakulooza nti okugaba ojja kusooka kuweza kingi ojja kusooka kuweza bukadde bubiri obusobola okusiibulula omuzikiti ojja kusooka kubeera na bingi kwaka katono koyina kwoba otoola osobola okuba nti ogasa omulala kubaka katono oyinza okuba nga gwokayina nga waliwo munno atakayina ndoza okugaba kugaziwa muko kugazira ddala iranga batugenda okulaba nabe tunasoma kugaba kokorwa lero bakubisha kitumalira insha Allah nda kutuchaina alhamdulillah tebanko ewe tebakize kunkumpa abantu bakubera ko ne nyota insha Allah tujja kujja alafu tuba tugaba shekhe nabalunja batulaba tutajetinge wana wali nyo empere nyingi wewa wao mwe. Ndi teko jonaba majibaji tuwa. Era bukulisa wana libagamba nti eto amuto ama khairul a'mal. Kulisa gwa mulimo. Muri mumi gasomi iti libunyo papa. Bukulisa. Mutuni wa singa burundi. Ngamba no sibyange. Byamba ka sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ngeba ku Abdullah ibn As radiyallahu anhuma. Na yogere bgamba bwe kitiba nabiyo na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yajja. Namukaji ayil islam khair. Enkola nungi ey'obusiraamu yeruwa yogera bibiri njagala kaki egantu amutaama kulisa ki mere Oluganda kulya eno Uganda kulya Uganda ne tugamba Uganda kulya era ku nsonga yemu emirimu ejagalwa ennyo mu nsonga eno sururu tajakoluhu ala muslimi jesanyi byoyingiza musiraamu muno toyinza kwerabira muntu yakulisa kukasana kana akakuyise enyote kuyisemo olina kusibulula eremirimu yajigeza nagamba takshifu anhur karba okuyingiza esanyu omusiraamu muno yaganti omuntu ngomuwadde omusanza nakuwadde n'omusanyusa nkalubiri wa shekhu okwogera ebintu by'obufumbo naawe abaami ennaku zino balina engeri gye bayenda kuwaza kangambe bali abali eri tubategeze abaami balina bambi ennaku eno gye batambulira eno banakuwalane genda okudda wakangana kuwadde bambi etamali egesa eki bino tobitegeeza naye sirogalobano tuli bategeeza olungi kati ebbanga lyowangala ne munnoono otandika okumuyiga omusomi omutegeera kati kati bwenyiga wano ajja kumuteekamu essanyu bwenaava eri ne muzinamu ku buzina bakugana agabano abafumbe bezinira amazina hati ekyobabadde tokimanyi seeka muganda wange sheikh ashirafu simanyi oba atulaba kati mutumidde nnyo bwabanga atulaba yakimanyi bwabanga mufumbo sheikh ashirafu azanya neomanyi wetulibwetutkitegeeza tebyawukana munnange wange nnyo kyotambula mbulira gwoyita naye musajja mulungi alhamdulillah kakati omufumba amanya kyono munaye kati bwenkola kino amanya swiki za munne yes bwategeera nti kakati wano bwaba nakuwadde ninakukola kino ninakukola kino nzo muyimbiramu obuyimba obuyimba obwo busanyusa nnyo abaami mukyala ddala mukyala nga yamuyimbidde mukyala abali eyo onoogaana okuyimbirawo omwami wo ng'anakuwadde nga kyekimusanyusa buyimba ki buyimba bwonna obuwanuuno obuzza omutima gwe bwonoogaana obumuyimbirawo n'amala amuwejjana naawe n'akuwa abaana bawala bali mujjana bayimba naye bwana bamanyidde buno obubwo bajja kutunulayo alina jagamba manyidde booli munnaolwekyo tuddeeyo gye tubadde okuggyako munne ennaku abadde anakuwadde buli muntu alina kikyenze ndeesa ekyo kirala nange aju wange nakyenkola nange ekikola kimanyiswikize ngasiiti au taturuddu anhu juan oba okumuggyako enjala abantu osobola muwa ssente nobuwa naye bulisa ti kagundi yatuwa emmere wabaayi
yuko rakati yomo sivi aina sana yuko meka bili wanaonga asiwa rukuka ni kusana yuko kuli kwa disinga na Allahwe na yangu deti sivi chini ni kati watianga sana yuko amani shere sabaha ya asiwa rudewan sana yuko yobo mizeti yobo mtadem abadem yala tasuvi ya chakulia nokutula wenjalai atu manyo kugaba cha bei mulimu kugobolanga kwa amani Allah yakuteka munyo ebintu bingi nga akubisam yakwe chifana nyizam surat al-baqara aya nza bibili nga nka kabada bila ina shetani majini yagama tikamathala habati ambata tisabqa sanabila fi kulli sumblati bi athabba ya Allah yakuba chifana nchono omuntu agaba ngalinga asize empeke emu empeke emu eyo nevake ebibimba musanvu nga buli kibimba kiriko empeke kikumi kikumi eko bantegedde n'oluganda olusobola okugayagaya mwawo onti oli asimbye empeke emu ya kasooli empeke ene ya kasooli omuti gwayo guno nga guliko emisooli musanvu buli musooli kuliko empeke kikome kikome naye nga yasimbye empeke etya mungu nga wayitirira obugabi kakati watya bw'obuza akasawo k'omuce n'okakwata n'okatwala katugambe eruzira namba okuwoje bali bannafa basiba ate ndakugambye kyeta kutagetinga bana abaretaava ennyo abali wano osobola okusiibula era empeera n'ozifuna mu bujjuvu yate oli obwetaava ennyo abali mu nkomyo balwadde baana bali mu masomero bafunamu obuzibu kati akasawo k'omuceere kwotutte buli mpeke Allah gati wallahu yudhaifu liman yasha Allah Allah Hey. Ichi fani tude mtu chigazie oli asimbye empeke etya emu ya kasooli emu omuti gwa kasooli neleta emisooli bukira te sitemu eno tebaako emu ku kikolo tebemu kubaako sitemu zendala ez'enjawulo naye ku buli sitemu kuliko emisooli musanvu buli musooli gwine empeke kikumi kikone sijja emitwalo nsanvu gye emitwalo nsanvu okumanya okuliisa kya bbeeyi mulimu empeera nga nyingi ddala zogenda okusanga maaso ga Allah akutapala kusanga hadithi ya Imam Ahmed ng'eva ku mama wa Aisha radhiyallahu anha yatukakasa bigambo byekitiima nabiyo na Muhammad sallallahu alaihi wasallam mukuvunula kwayo naye ng'etandika ti inna allaha yurabbi li ahadikum tamrata wa luqma kimazima Allah alabirira entende ey'omu mumwe oba entonji entonji ogimanyi anti kati era yonka lubirira ebintu by'obufumbo entonji eno batiramu giddiza omwami atira n'okuddiza omukyala agira bwati kati ebintu tebimanyi naye obisubwa nga ngenda kuyagala nyumaekwataakongenda kujja mu ofisi oba entonji n'agiyingiwaza nga bw'oyinza okulaba obwana bw'enfalaso n'agiyingiwaza hatta okutuusa nga ku lusozi Uhud oludde e Madina Allah Madina bukaseera obadde otambula n'ogenda okudula entonji bweti empeke katalinentende nabbi na Allah n'agizimbulukusa naye nkana olusozi Uhud oba entonji olubatnatuulako okolomoko ku luseniya lw'omuntu ng'amanyi okuzinga entoogi naye yalya nange nga mpomi kuba yazinganga omuceere noga onakuza ali omuceere kubamu yakafaananyi mulamu bwani eno omuntu akwata ebokisi y'enkyende erimu empeke meka n'agitwala ku masijidi byomu nagenda nga mufunako empeera jukira twagamba nti omuntu yenna asiwulula omusiri afuna empeera zenkanankana n'oyo gwabeera asiibuludde awamu n'ekyo nga ne gwasiibulude takendeezeddwa abantu batwala seeha abantu bagaba bakitaano nazigaana azigende ku masigidi eyegindi n'olwekyo naye nga nga bwe nagambye tusinge kuwa beetaavu tetugezaako okubuusa bantu bano maaso abetumanyi nti bo bali mu bwetaavu nnyo olwa hadithi era tugifuna ya Abi Qurayra radhiyallahu anhu nti Allah ku lunaku lw'enkomerero tagenda kususa muntu bibuuzo bimeka bibiri
ينكوبيلا موسى هكذا كمغانتي يا آدم استطعمتك فلم تطعمني مدوانج ساب سابو كوندي سانو تاندي ساتوكي دابو زي الله الله akati dabawo ni kirira tali atanywa tutuza bawali ma ayatu kursiyu ante dolya edona tulaba aboza katonda kati aha amudura genda kuunikiranga era batulaba na batuliza bali aboze nti kaifa ato amka wa anta rabbil alamin gwatulisa tukulise tutya kati cha dakutisa kati gwomulezi we bitonde akenda kudda pamboze ti anna alimu ta annahu stata amka abdi fulani falam tatimahi tuwakitegeera kunti omuddu wange fulani ayagala okundiisa okumuliisa n'otamuliisa banonaabatulabakuliriza enjagala okulabulira bannaffe abaliisa balina bannaffe abajja nga tebamuyise ku bukoro nejja n'asimba layini tirubbala baabo basimbira ddala layini nonje bajja mu kiseera kyakulya wangi ne babagoba mu layini omuntu oyo the fact nti azze n'asimba mu layini y'emmere kikumala bumaze okukakasa nti ayagala kulya era akusabye oba ntegeerekese n'olwekyo allah agenda kukubuuza ggwe amugobye mu layini amma alimuta annaka law at'amuhum law jatta dhalika indi oba muliisa bwetuwakitegeera ku nti ekyo waali badde okisanga eno gyendi ekitegeeza bannaffe bano yadde nga babeera tebayitiddwa ku mikolo ne bajja mu kidaala kasi tajja ku layini y'emmere mu kidaala kirala abaamaze okukusaba yadde nga takoze eki tayogedde munange njagala kulya ku mmere ategedde kino bannannyini mmere wano nebigambo bya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kyakabaga akasinga okubeera nga kabi kwekuddira abatali bannannyini mmere nembawa emmere ate bannannyini bo nembagobera emabega abo be bannannyini mmere kuba ffe tugirya buli kaseera abatuyita ate mwerera abawowesa fe abatali bawowe ate tuwowesa tutya ate kikugaana kuwowesa ati olinudika ogira abasheeke bwekimanyi bulungi abawali muliwo okulambika si bwe mugaba mulambika bintu bikola ki olwo mulina kyemusubwa kyapu kiri practical alhamdulillah tujja kutuukayo abataasi banja batulaba okumanya okuliisa kyabbeeyi tuba wesiba nabi na muhammad aisha radiallahu anha basala akabuzi mwekakugaba kwasa ate bwogaba era kyeweemalaako naawe osigazaawo kosigazaako ngaoli omwami n'atambulamu eyadda n'abuuza kabiitewe nti ma bakiya miniha kakyakasigaddewo aisha abuuza mukwano gwe kati akasigaddewo obuzi zaffe eri gye twasize ma bakiya miniha illa katifuha ennyama yonna nzeegigabye neggwawo kujja ku katifu kakeeka kimwe mwakava kusomeraakakono akajjirako ekifuba kabegabega ati kanube kati ako kekasigaddewo naye sigaddewo natukoze ekiyamuga nti bakiya kullaha gaira katifuha ennyama nojoloza nti ate ogigabye ate yesigaddewo okusinga akakakodo kugamba yamugamba kyenyume kyakiri lwaki kiri bwekityo akati kano akakono bagenda kukalya bwe banaakalya sebusagaaye tekasibira omanyiiyo so nga ate kano kebagabye kaligenze butereevu maaso ga allahu tabaraka wataala bagenda kukasangayo nga terekero mu maaso ga allahu tabaraka wataalaatenabalidde babasabidde kyobalaba eno okuliisa oba sadaka ebejjira mu mbeera ya ntuumu kubanga eriko third party kati third party yono asooka okoze ku lwani okumalirakulwa allah kakati naawe asaze osuubira okufuna empeera ate third party yono gwewadde naye agenda kukusabira olaba lwaki abantu batwala abantu mumbula ne babatwalanga nti gundi leta passport tugende omanyi bwatuuka eyo kyakola bwaba sheikh sabaha yamutute ai allah wekiribwa nga tanaba kwesabira omusajja onandeese
الله الله نين نو منانج نجابو ليو كوجيرا مكوجابا نم مكوجابا جيتشي أولي نو موانا غاما مونغو منانجو ناندي سيزا سبوا موليسي منانجو نانزي جمو مبيرين نجابا منانجو نايو نبزا بدرسي نتشينزي زكا نياي نتشام بديم بيكون أكافيلا نانجي كنتوالي واقا الله سبوا مكولين نعتاد نبا كويس سبيدا يكني بتشي وين نا Nolo cha batula babalu nje. Okulisa alimu kukubo. Eri wonyo omuntu akayugano kuna kuruwe nkomerero. Chovula banjini po inza. Ega. Nibu baba bagala. Kwa bantu. Nibu baba bagala kula chini. Okulia. Balisa. Abanaku. Miskina. Yatima. Bamulekwa. Wa asira. Na basibi. Awali echinyo saa. Wawobosi ngo kulisa. Alikempe. Iranga bako sabi na wamangati, inama nite umu kwa liwaji la, la nuridu mini kumijazaan wala shukura. Allah, Allah. Njitu nonya kuda ukuli sabanu, nonya kuderi wa Allahu tabaraka wa ta'ala. Tunonya kuda wa Allahu tabaraka wa ta'ala tusine. La nuridu mini kumijazaan wala shukura. Na tatu ina chetubagaza. Tatu ina chetubagaza. Adenga, tuna lisiza. Eha, kakati bonusu wa kasa wako mche. Noka kuata kuzi, kumere iruzira. Kumbadisha aliyo. Je, didi. Kale iruzira. Noku tuwala. Omusila agena kulaba. Atagena kulaba. Akwebazi. Kakati yatima, nwa kubafu wanuba mulekua, chumanyi watami ngeni, mulekua silabu gubugamba guwamanyi. Mwita yine yusha agenda kwebaza guwale, sika stagwa mkubala. Nobo. Aha. Yumu naku. Awali kumakubo. Atami skinan. Sheikh simanyi. Tutabula miskini ne omwavu. Ne sheke nzo nawe tusobola kubera abasikini. Kuchiri. Omu a ekichiri omuntu yenna. Aha, sobola kusikina. Mutufu nyuza kubanga nnawe sikati dede nga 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 Afu nibu mwa, nchano kukwa. Asigara mwa, pusaba kwa shitima tasu. Amin. Kakati yecho, Allah chavaga manti, akola chino, ina, tekhafu minrabina yao manabusa, kamtuarira. Ya Allah. Simazima tuchikola, katuchagwa kutabara kwa tala, echigendo kufa, iwa mkama wafe. Jala jala. Oruna kwevye njibiaba, antuwe vye kaba. Nerifuba kabifumi olufumo olwaki ya Allah onako tusaba Allah ya Rabbi atufulire rwanga ate ganti fawaka kubudha kushalla dhalika alyawma walakakum nabiratan wasurura sababu stiba kirisa amin Allah agenda kubonye ubi obuluna kulwagenda kusinkanya lwagenda kwasinkanya ngo echenye kitangalija babatide nabo Nesanyu yali banalo Allah wakati we ne Allah sanyi bali banalo nakuwo ro kulisa nadalaba abantu benjogeddeko ya Allah banange tulise chaina akadde akadde kachali banange tulise abasobola okulisa kibadde kigambo kyaffe kye tuzze nga twogera okuviira ddala ndoza munaku za feza kulembirira ddala mudaku ya fe abasobola okulisa banange tulise abasobola kuwa abantu dda kutumbawe abasobola okusibulira abantu mu mizikiti amaka gomanyi nti gano gajja kwetaaga ekyokulya bannange tukikole ate maama ekyenjawulo ennaku zino nti okusibulira ennaku zino n'ensi eno gye tulemu yayanguwa omuntu osobola omusibulira ka meseji ka mobile money yangu nnyo namala gaseka futaliyo jirabi muganda wange futaliyo jirabi Ajet, futali ya jidavi, kumobile mani. Kati okusibu kwa kwafu kwa kwa yanguwa. Obeda wano, no ulire chigambo, onti omzikiti gundi. Gwetaga okusibu lula abantu, abantu buliru nako, bali ya kilo weziti. Gweno gena mchukubo, ngomanya kati, bangambi wetaga lita za buto weziti, no jana ogularini sana. Betaga bino ne bino bino nogula nofuna omwana nabitwala totuuse nayo tomanyi bagenda bifu ne omazokola ki okusibulira
baba satu nagoma kyaziza bogende okubagabula okunisa yoliyanga wali bajja oyiza robutaja bali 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 bakola sanyo libalinji bali ya era oyisibwa nabubi nga olwo kyebaleseewo obuliranga muliwe ddoza ogira kibagamba bannange ogira kibakaka ne bayinza okuba bakuse Atukulanga, totawananga. Bwabaka ina balibe tugambi. Kwabo bote wali kibataliza. Ugulo buvera. Na bino byamwe bino. Na bifumbide mu. Tibumireka ule. Nechimu. Kubate, kubate rieka. Ili yaba bietaga. Anchi akavera ye silver plate ya ni wibu na buvera. Wali ya wamu. Napa pituwa langa badimala u. Awinzo kuhidide semi. Atene wabu sigadbe kumanyo kuhisa tekusa la sheikh. Mwakwata mkwasi vintuwe ya sida beba gumba na chini. Buli ye chidi ya etili no msaito nanga chidi ya kuchintucho. Funa mpera. Siri nganyi. Kapa. Mbwa. Kati chitegeza nona kasuka ama gumba kuhu. Akola nsobi. Gweteka uobia. Badia ya bisolubia Allah kutabara katabigenda kujia. Abedeni ni ya chumungu inoambitadeo. Yes. Bisolubia mtume hili. Beto chimanyanga konti mbwa ya ingizo omuntu ejjana. Kujinywe samazi. Kujinywe samazi. Omulimu oli gwandira bintu. Nga temuli. Allah. Olaba n'omukyala bagiyan. Awo mutega bano baneko neko. Amaze. Yamwaka gattoke kano kakozesa obwa neko. Aga nti nka kansenese ngikole ki? Njiwenye. Mwenye Allah ya muso nyuwelecho. Allah. Karibayu siri nani kakaveka kamunyera karekeka begumbe ili karibye. Ogenda kuchisanga yu maso kabwa kutabaro kata anga telekero. Jalla jalal. Jalla jalal. Nurecho chutuza njisa kolati. Kulisa. Kuwayo, kulisa. Kuwayo, kugaba. Yona. Kade tulina. Kade tulina. Yadenga kagendelela. Kagendelela. Eee. Anti saka la nyo songa jire tati negenda neko mawa kachia. Echiroji. Tuino kudamu na tukuchazi. Tuino kudamu. Iye. Inshallah kusabalu kutuwa. Kwa mna nge. Avalu njiba na watu laba. Tucha ya gala wavirenga. Programu ya febaja gawa nzo gawa akati mna nge. Shekati wa figu. Tuwa gale nyati temumuziza. Bana nge tuwa gumia. Shekati tujia kola. Katusabe chimelewe kicho. Inshallah. Inshallah njiba watu laba. Na walungi ya batu uliriza. Sadaka zinezi singo kuwe anga zenonji. Zitu singo kusingo kugobolo wamu. Elezi mtu vyo elaba manibabi tuwa. Soka ya gamba, sadaka tulakafia. Sadaka, yomu chama. Peri ategedo kujia kugwe, negoji wade. Gwe, negwe wade. Negwe wade na usa alizo mutasoka kutegera. Yesu karo wakcho ushtiba Allah kutabara kwa taala. Jala jala. Ya gamba bigambo bebe bebe ibada abdillahi na shaytaro jemi. Intumudun sadakati fa ni'ma hiya. Mbemubabu mweseza sadaka zambu. Mbemubabu wade. Chichirunji. Sichibi. Mbemubabu mkose. Sichirunji. Sichirunji. Amini sichibi. Sichibi. Chirunji jembabu mkose. Kumanga. Ugeno chesa nga waliwo sadaka. Na mambele yonayi na ukulabi kwa. Tukenda kuzimba mzikiti jindi. Zoni nalore yange. Tumolo kujomu senyi msaidi. Ndi kukala matendo bule mezi. Nakaseke. Nakaseke. Madina ya Uganda. Kakati. Seku kubie nyao. Madina ya Uganda. Kukala kuzimba mzikiti. Chifocho kare nakaseke. Chogera mtima mnoji nakaseke. Nakaseke. Alhamdulillah. Simu na mule mizi. Minachogwene bukoma. Nakaseke. Nakaseke. Kwa mzikiti ugendo kuzimbiwa. Atenze ninobu sobo zobu ya omusenyu. Eneruka ya maguru kani ugutwari. Kati yeyo sadaka ngeda jiku wekandi. Tawali. Era abantu bajja kundaba. Emotoka yangerike namba. Njirese njiyawo omusenyu ngenzi. Yadenga sibagambe ekintu kyonna. Obaka lero isementi. Oba kuzimba olutindo ne labajja kula bango okoze ki? Anti abenda kuzino. Oluusi abimu byetaaga oleete materials nga sika tukasimu kugambi nga kulisa.
katyo icyo cyo bakoze kiba kirungi nehe yagamba wa intukhfuha wa tu'thuha alfuqaraa fa huwa khairul lakum nimwe mbanga mujiwate bana abavu betuogeddeko nga mujikwese nga mujikwese ke kisingo kubanga kye kirungi je muri Nyono msajje nabbi gwatugamba nti omuntu obadde n'okubeera mu kisikirize ekye kisikirize kya Katonda omukumusanvu okuweesaayo ddyo nene kuno n'atategeera ono kyakyo kyakosezza kuwaayo tufuna abamanyi bakitokolamu ensonga eziwerako nti omuntu ono obunaku bw'omuwa mu kyama n'otamuwuniikiriza nnyo bantu kumulaba nti asabye Chini engeri zisikirwa mu gweddaala gwakoze ki gwawadde olw'okubeera nga tomulabisizza tomulabisizza n'okubeera nga bukubuwa kuno tunoonyeza abantu kulaba yagadde kusimisa kati ffe ne bwoba oyagala tusibulula ffe abali wano n'abalala batufaanana ne bw'oleeta kamera osooka ofuna empeera Naye oba tolina kyoto kubanga bamanyi nti tusobola obyegulira. Ate tukolera na mukamera. Webale nnyo webalira eddala. Ebyo nno byabisitula eddaala lya saddaaka eno okubikkirira omuntu n'obutakola kabanda be. Era mu bimu hadithi ze nsinga okutya. Paka sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti atutiisa siriki omutono. Basaba bambuuza. Yaluwa ashirik al-asghar yakanti arriya kawandabe kabampulire kambalage kamanyi kubanga lwa mulaba olaba ngo omutono bijja kuleta abamawuli bakwate nga mbalisiza munako omutadde wali nono omutadde wali bambi bali awo banda nova unikiriza muli kulokuwa oyagala bakulabe kinengeri gye kikugendeza mu gwagabya Kabana wano bamanyo okunaku wala mti natuleta mu kamera. Kati oyo riya buli wagenda awera shiriki omutono buli wagenda awera afuuka omunene. Nagejja. Anti akola entuumu. Allah tumusaba tusaasire. Allahumma amin. Tusigazza eddakiika ssatu. Dakiika ssatu. Ezo zakusiimiramu batulaba. Naye okusingira ddala nsooka bana ba prestige. Kyebakola kya ttendo alhamdulillah ate baakimanya engeri gye bali basuubuzi bakola omusallallahu alayhi wa sallam yajja n'aga nti basuubuzi mmwe obusuubuzi bwabwe bulimu obumulumulu mulimu okulayirayira ebyobulimba nasuubudde bwe nti ate kati ebintu bituuse ate kati sinaba kubitikkula naye nga butuufu bikyali kenya tebinatuuka wadde binakinjira naye bano bannaffe abacapa tubawa credit Anti osobola munga nti biri mu kkubo bituuse ku ssaawa kumi bijja kujja ne bijja bisibirwa wali nakawa. Era oba omulimbi olwo wano ye yasasudde ssente ze. Kati oba omubulibuli obwo. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yabulengereri abasuubuzi. N'abaganda kye muba mukola muyitirize okusaddaaka. Obwo obumulubulu musangulewo nakyo. N'okuwaayo. N'olwekyo baakitegeera. Kuteekamu ssente mu pulogulaamu eno eggyewo obwo obutonotono obuyitira si bwe bungi ennyo kye mmanyi nze kubacyapamba kadeekakasi obutinisi nnyo obwo tomanya tusaba bakama baffe Allah abongere ebirungi abongere ya rabbi ati nabali betutuusaako bino ebigambo bya baka tabaraka atali ebigambo ekitwa nabbi na muhammadi sallallahu alayhi wa sallam babasasulemu kugula era gwe bw'otasanga layini wali Anze sibeera mu supermarket nga nina be ninako obuyinza webale nnyo ne sibagamba bagule ebintu Era nnyo gy'osangawo teriwo by mistake. Edda Allah akola ki? Olwabina bye bazza eri abantu balina n'abantu kola ki? Eri abantu. Bannaffe mbadde bawuliriza balungi. Saba nno Allah ekitiibwa atusonyiwe. N'oluvannyuma bo. Ebyo nga biyitidde ku lulimi lwaffe nga si bye twali tugenderedde okubagamba. Naye nga biyitidde ng'abantu. Batwale ebyo tusuubira nti bye byasingira ddala okubeera nga bye birungi ate bateeke butesi mu nkola. Omwagalwa ansula ku mutwe ng'enviiri sisobola butamutumirako. Maama w'omulungi. Maama wange. Eyalaba oli mumanyi. Mukulu wa mugema oyo hajja tulafuna kasolo. Allah amusaasire. Mutumiddeko nnyo. Ne famira ye nga yonna baagaliza okusiba obulungi. Wakullu amu antum bi khairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tubadde ne maama waffe mukadde waffe Sheikh Katisada. Bigambo bibadde birungi naye mbasuubiza
insha Allah tujja mukomyawo era ku programu ya fene yaddako amaleyo ebimu ku bigambo bye kuba nkakasa ebigambo bye byamakuru bingi tufunye ko bufunye ku ebye bingi ne insha Allah tujja kumweyongeza ekiro ekirala kuddaku ya fe endala tubadde ne bannaffe abachapa Geno Enterprises abasangibwa mu kikubo eduka namba 3 ku Rafik Building bebatekamu amaanyi bebatekamu ensimbi bebayimirizawo programu eno okuba nti ekutuukako ku lutimbe lwaffe gagadde Delta TV tukole batuusaako ebingi wano tuyinawo Rinsani tuyinawo Tiri tuyinawo Kasuku ne omulungi w'abangi Prestige ebintu bino bw'ogenda n'obigula maduuka gaffe ag'enjawulo mu supamaketi n'edduuka ganagabeera ku byalo byaffe bye tuwangalirako kakasa programu eno ojja kuba ogitaddemu amaanyi saba Allah omulungi atusinkanye ekiro ekirala mu programu yaffe daku ku TV yaffe Delta TV tukole salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Dako kudota TV ya kutusi wako. Uchapa Geno Enterprises mchukubo kurafiki building eduka namba 3. Haba kutusako Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, Omsawen Susuzabo Makago, Jama Soap, Sabuni Owe Chitori, Asinge Nsanji Zino, Toast Detergent, Sabuni Wabu Unga Yoza na Atukuliza Umuruo Zaru Muruo Ka. Hatena Arikaka Uwa Karunji Mungoizo, Hurunakuruo Na. Princeton Oil Buto Yeka, Gwalino Kukozi Soku Fumbe Vyo Kulia Vyo Na. Anti Tari Masavu Gadetamu Gejo, Kasuku Tiri, Chapa Mandashi, Chapa Glycerin, Tipi ya Neptune, Nature Village just saw you.